Abawawaabirwa abana abali musango okubuzaawo obujulizi musango okutta omusubuuzi Henry Katanga bakumiziddwa mu kkooti enkulu mu maaso g'omulamuzi Isaac Muwata. Bano bazze okuteekamu okusaba kwabwe kw'okweyimirirwa era bano kuliko bawala b'omugenzi Katanga babiri, Patricia Kakwanza ne Mathankanzi Katanga, omusawo Kyaisotayi n'amanyire George yali omukozi maka ga Katanga. Oludda olwawaabirwa nga lukulembeddwa munnamateeka Mark Dusman Kabega, John Jett Mwebaze ne Kaluhanga Elson lutaddemu okusaba kw'okuyimbula n'okweyimirirwa kw'abantu baabwe era nga bawadde ensonga n'okuleeta abeeyimirira. Ezimu ku nsonga y'omu ku bawala ba Katanga Martha Nkwanzi eyakamala okuzaala nga mukiseera kino omwana we bw'asingira okumwetaaga. Then, my lord, if you look at the entire affidavit, they are saying that bongeddeko nti abantu baabwe omusango baliko si gwa naggomola ogw'okubuzaawo obujulizi nga kkooti ekkiriza abaguzizza okweyimirirwa. Balegeeza nga bano balina obutuuzi obumanyiddwa nga kkooti webeetaagira basobole okujja. Oludda olwabyo olubaddeko Jonathan Muwaganya ne Samali Wakoli lusabye budde okuyita mu biwandiiko bye baleeteddwa okweyimirira abantu bano. Banira bategeeza nga oludda olw'obawaabirwa lutabawaako ku mpapula z'okweyimirira banirimu ebibaweereddwa tebirabika bulungi. When we look at the application that we were served, the documents are faint and we need to have that information verified. We are handling a serious matter which we cannot just take for granted. Omulamuzi oluvannyuma lw'okuliriza enjuyi zombi awadde olwanga 12 omwezi ogujja lwagenda okwerako ensalo oba bano bakkirizibwa okweyimirirwa oba nedda. Bino ebijjidde nga ku lwokusatu lwa wiiki ewedde nnamwandu Mole Katanga yaleetebwa mu kkooti mu ambyulensi oluvannyuma lw'emyezi esatu ng'ajjanjabibwa obuvune bwe yafuna ku mutwe. Bamuvugira mu kagaali okumuyingiza mu kkooti omulamuzi n'amusomera omusango gw'okutta bba. Ono teyakkirizibwa kuba kukyayogera n'asindikibwa mu kkooti enkulu atandika okukola ennemba n'omusango kuba oludda olwabi lwategeeza nti lwamaliriza okukuŋŋaanya obujulizi bwonna obwetaagisa mu musango guno. Yatwalibwa mu kkomera e Luzira. Ssenkuma Josephine Innocent yakusakidde guno ku Agabuutikidde TV.